mukwano nabakwerekedde ko bonna sanyuse nnyo okubalaba. Era nkutegekedde obulabo obutonotono. Sama atutumye atugambye nti akwagala nnyo, naye ekyo si kyanjawulo ku kya bulijjo. Atokimanyi nti akwagalira ddala. Kwagaza buwanguzi, tukwagaliza emirembe, tukwagaliza essanyu, tukwagaliza abaana bangi nnyo. Tukwagaliza emirembe, tukwagaliza buli kimu ekirungi. Era tukwasa Mukama akulembere mu buli kimu. Tukwagala nnyo.